runo rugendo lwa Allah teri rugendo lulusinga be wallahi Allah soloddu kufulira ensongo rugendo luno singo tereza omutima gwo asoloddu kufulira ensongo okukyusa byonna bibadde mu bulamu insha Allah nolwe rugendo mu buwangazi bwolusinga be webaze nnyo Allah okulondayo mu rugendo luno guno omwezi gwa Agasti bannayuganda sagala ganti bawera ebitaano kubanga fenga abatuma travels olimu aba batono balonze olugendo luno agendo tunywa mwakendo maso ga Allah yagendo kutusinga okutendereza Allah abakozi b'omulimu gwonna abasinga obulungi yo yabasinze okutendereza Allah mu mulimu ogwo ugejasibira mukakamu odde ku buladibu pola mpola subhanallah tuyitirize okutendereza Allah naddala mu lugendo luno ebyamagero byakola bingi naddala mu lugendo luno empanirira gyatuwanirira mu bbanga okuva Entebbe okugwa ku Hamad International Airport e Qatar kibuga kya bakita Doha tujja kumala waggulu eisawa nga 5 ku mukaga nga tuli mbu embula enkuyanja y'abantu kiruzo tumanyibwe sifeka n'emigugu gyaffe